Zigenzo kwera sawa 2 n'ekitundu ez'okumakyanga abenganda za Jakana Nadduli, Mutabani we yali minister wa guno naguli Hajji Abdu Nadduli, bataka ku kkooti eruwero nga balindiridde omuntu waabwe okuleetebwa. Ngazi kunukirizo kwera sawa 3 n'ekitundu aleetedwa n'asimbibwa maaso g'omulamuzi John Paul Oboya ng'asokedde ku faili ya Jakana era n'amukkiriza okweyimirira ku bukadde 5 obw'obuliwo n'abamweyimiriddwa obukadde 10 ezitali zaabuliwo asobole okugenda okufuna obujjanjabi. Kyokka omulamuzi amugaanye okuddamu okubaako obubaka bwonna bw'asaasaanya ku mikutu emigatta abantu. Omulamuzi era amulagidde okudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'11 omwaka guno. Ssentebe w'abavandimwe mu Uganda nga bebawa omusango guno Frank Gashumba abadde we oluvannyuma lwa kkooti ategeeza nga bwe babadde wano ebbanga lyonna, naye Jakana kye yakola kya busosoze era nti kye kigenda okubawaliriza okugoberera omusango guno. Tubadde wano emyaka n'ebisiibo montegeera nawe tuli bannayuganda ng'abaganda ng'abasoga ng'abalugwala ng'abalango. Nze Baida gy'ataddemu gye njagadde amulisi training obutaddamu kwogera ku social media oba ku TV ku nsonga ezikuwonga obulabe ku bantu baffe. Ya achievement yetufunye tuli. Ilo musango wenu tugenda kupushinga paka. Hajji Nadduli ategezeza ng'ekyo kulagira mutabani wo okuwaayo obukadde 5 bwe libaddeko bano okumulumya. Nibwo n'otunula mu kkoosi tujja kusanga mubavaani. Bino bakakakateeka mu birala nnyo. Akasango tokatunuulira. Otunuulira nga bantu abo babadde batansa. Kulumya. Jakana yakwatibwa ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omwenda mu bitundu by'e Makindi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.